Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga olwaleero agemeddwa doze eyookubiri ey'eddagala lya AstraZeneca erigema obulwadde bwa COVID-19 bibadde mu bimuli bya Bulange e Mmengo ng'enteekateeka eno ekuliddwa ab'eddwaliro ly'e Mmengo nga baminisita mu bwakabaka bwa Buganda babaddeyo n'omumyuka wa Katikkiro eyawummula Oweekitiibwa Emmanuel Ssendawula. Mmere gy'agenda omusawo okuva e Mmengo yagemye Katikkiro n'abakungu abalala nga tannagemebwa. Katikkiro Mayiga yennyamidde olw'endowooza ekyalemedde mu bantu nti eddagala lino bulabe n'abajuliza bakulembeze abagemeddwa okuli ne pulezidenti. Kizibu okulowooza nti abakulembeze abo bonna tebamanyi kituufu, naye omuntu gw'otalabangako asinziira ku mutimbagano oba ali Zaire, oyo yakukkirizisa okuva ku kinaataasa obulamu bwo. Alaze okutya olw'abantu abatandise okwejjanjaba nga beesigama ku bantu abatali bakugu n'asaba wabeewo okulungamizibwa. Mu kaseera kano akazibu twewala okubuguutana n'okwemalako emirembe nga tuwuliriza buli ekyogerwa. Eddagala ly'emiti, ebikoola, emirandira, ebimuli, ebibala lisobola okuba nga liwonya endwadde ezitali zimu. Kisoboka. Ne tulina okulungamizibwa abasawo. Akuutidde bannayuganda okussa mu nkola ebiragiro ebitangira okusaasaana kwa coronavirus n'okwewala enkungaana ez'abantu abangi. Mwewale emikolo n'okukyalakyala. Mulye emmere ezimba omubiri, balanced diet. Mukole dduyiro. Dr. Tabule bakyayita asabye abantu nti newankubadde bagemeddwa tebasaanidde kwesulirayo gwa nagamba beekuuma obulwadde buno. Ddagala erigema terikutegeeza nti tojja kufuna COVID. No, likuyamba obutalwala singa oba ofunye COVID oleme kuyisibwa bubi kirwadde ekyo wadde okufa. Gwe mulimu gwokka vaccine kyekola. N'olwekyo y'ensonga lwaki tugamba wadde wagemebwa, nzinga nanga ayogera namwe nagemebwa, nsigala oyambala mask, onaaba mu ngalo, osanitizinga, weewa amabanga osobole okutangira ekirwadde ekyo. Bino bibeereddewo nga minisitule y'ebyobulamu emaliriza enteekateeka ez'okuleeta eddagala eddala erigema COVID-19 mu ggwanga nga lituuka lwakusatu lwa wiiki eno okuva mu ggwanga lya Italy, gye bavuddeko ab'ebyobulamu bategeeza ng'eddagala lya AstraZeneca bwe lyali likendedde ekyateeka abantu ku bunkenke. Kati eddagala erijja liweereza ddala doze 17.5. Zijja kutuuka wano ku lunaku lwokusatu saawa 4 ez'ekiro. Ate zijja kujira ku ennyonyi ya KLM. Omwogezi wa minisitule y'ebyobulamu Emmanuel Ainebiona ategeezezza nti eddagala lya kusooka kuweebwa abaafuna doze eyasooka okuli abasawo n'abasomesa. Okusinziira ku Ainebiona, amalwaliro gakufuna eddagala wiiki ejja okugema kugende mu maaso. Alabudde abantu nti omutendera obulwadde bwa COVID-19 kwe butuuse mukambwe nga busaasaanira ku sipiidi so nga n'abakozesa eddagala nga teribaweereddwa basawo bali mu bulabe. So tugoberere agatuweebwa abasawo abatendeke nebwe twafulumiza mu kiwandiiko kya minisitule y'ebyobulamu. Amarala gonna agatali approved National Drug Authority ago gaba macyamu. Disan Mutiaba ne Shamshad Nalujeba kusakidde kulire lino ku Lwabukedde TV.